Sibyo tano nyapo. Bulunji oliyota. Sobola kufuna maza agokunywa. Gakunywa? Gakunywa. Sawa megazo okomyo wano. Ojo wumbugume ekiro, eh? Obudde buyise bayinza nokuttira mu kkubo. Simanyi musajja gwo wayiga obubbi. Omwana gwe nkola naye teyanyanjulira TV. TV yagifunayo okuva ku customer n'agitereka teyaginyanjulira. Kati obuzibu obaddewo customer ze ng'amansuka. Sabona TV eganye okuddako. Njagala okinkolere bulungi. Owulidde? Hello darling. Omwami wa fetaliyo. Zenzi na. Oh. Intruseyo gachikutte. Ora wena somo kwa ukanyebe ita mbusima nye we are make it together. Ya iso koleke. Ne laba juntu usiza. Choke wakole seto ugadeo. Oyaga laba tuyole. Na tele kutu salwa chongo. Alamu siza sebo. Kali niya. Masuwa kii. Kona mba. Genda kumulimu. Daddy. Kulika yoka sasiro. Daddy. Engo ezo zona nazigolo date pasi yachi. Baby, nsisinkanye kasajja mu kkubo. Kati lwaki ongezaako pasi? Ole ntya. Musawo, musonyi wamu. Musawo, tukidde wali eri ku kawunta ne bangamba oli eno. Mukyala wange Olivia ngambye onneetaaga ku nsonga ki? Baddeko eno nga nongosa ku bibi bw'abalwadde wange. Balwadde bange. Naye ensonga eriwo nkyala wa Olivia musuka. Aleluya. Sokoleke enjo square tuwerezeyo mu luyimba lumu. Tugenda kulawerezayoyo mu luyimba lumu. Tugamba nti tuli kumpi okutuuka. Nayeleka, boda boda bazigana okutika ababiri. Ne wadde okuntuusa akaawo n'ogaana. Katongole, leka. Ndina omusajja. Singa wani okimanyi nti ndiba tebankimenkambo. Tewandinkozeeko bwenzi. Kati muli owulira ng'onjagala. Nyoo.